Tukwaniriza nnyo munnaffe Nateera olunaku olwaleero mu programu yaffe eno eya Kabbinkano ku Bukedde TV2. Program eyambibwako ekitongole ekya DGF wakati mu kunoonya obwenkanya nga tutunuulira embeera y'abantu naddala mu kibuga Kampala, emirimu nga bwe gitambula, biki ebikolebwamu, era obwenkanya buba tebulabise buyinza kufunibwa butya. Naye byonna nga tebinnajja tuteekeddwa okusooka okuyiga ebimu ku byo bye tugenda okufuna mu programu eno eya Kabbinkano olunaku olwaleero. Nze Walugeme Moses, omwanjuzi wa programu eno, era nga neegatiddwako nga bulijjo omwogezi w'ekitongole kya KCCA omukulu Daniel Nwabine, ate kw'oteeka ne Lord Councillor Damba Ismail onakiikirira ekitundu ekya Lubaga eya Maserengeta ku lukiiko lwa KCCA. Bwe tugenda okubaganya ebirowoozo nate mu programu eno eya Kabbinkano olunaku olwaleero ne bannaffe aba DGF. Nja kusaba abakulu benina mu studio basooke bakulamuseeko, n'oluvannyuma tugenda kukwata ku nsonga ez'enjawulo ezikwatagana ne ku mbeera eri mu kibuga naddala ku by'enzirukanya y'emirimu, gayogera ku bizimbe mwe tukolera n'ebirala ebigwa mu kkowe eryo. Tugenda kuba nga tubitegeera kusingako awo. Mukulu Daniel, sooka obuuze ku bantu baffe. Abatulaba mwenna bannakampala n'abali ebweru wa Kampala n'abo abaagaliza Kampala ebirungi ne bannakampala ebirungi, mbalamusiza. Amannya gange nze Nwabine Daniel, ng'era mbabuulira nti mukama wange Dorothy Kisaka, Executive Director wa KCCA, n'omumyuka we babatumidde era babaagala nnyo, era ffenna nga KCCA tuli beetegefu era twewaayo okubaweereza. Okay. Katusuubire nti tootukoowe kubanga nga Vision Group tukwagala nnyo. Buli wabeerawo ensonga etukaluubiridde nga tukuyita nga otubuulira ebintu nga bwe bitambula, tusuubira nti tojja tukoowa. Tweyama ng'abakozi ba gavumenti okulaba nti tuweereza mu ngeri yonna mu budde bwonna, okulaba nti abantu be tuweereza bafuna amazima, bafuna information, bafuna buli kimu kye beetaaga okumanya ku kibuga kyabwe, y'enkola eya transparency oba enkola ey'obwerufu. Okay. Tweyanze mukungu wa KCCA gwe tulina. Njagala ne Lord Councillor naye alamuseeko bannayuganda balaba. Tweyanziza mbalamusiza mwenna abali ku Bukedde TV. Nze Damba Ismail Kisuze, mpozi nga ndi Authority Councillor nkiikirira ekitundu eky'omulubaga South. Emiruka giri ena, kuliko omuluka gwa Ndeeba, najja Nankumbi 1, najja Nankumbi 2 ne Kabowa. Gy'emiruka gye nkiikirira, naye okusinziira ku ntemaatema empya gye baatemyemu Electoral Commission, ngenda kuba nga mpita mu luka gw'e Kabowa n'ogw'Emutundu. Emiruka giri esatu ndabika sinja kuba sikola ki? Yakuba bagikuwonyezza. Bwe bantemye naye nga mbadde njagala nnyo sigala nga mbakiikirira, naye osinziira ku nteekateeka nga bwe yayanjuddwa, ngenda kuba nkiikirira emiruka ebiri gyokka. Ku City Hall tubadde tutuulawo abantu 32. Ndowooza omwaka ogujja tugenda tutuulawo 58. Awo Kampala yonna tubadde tuli ba kansala 25, omwaka ogujja tugenda kuba 604. So tweyongeddemu nnyo osinziira ku nnamba y'abantu abakola ki abali mu kitundu. Etteeka ligamba buli bantu 6 bafuna kansala ow'omuluka ow'eggombolola. Buli bantu 4,000 gifuna kansala owa district. Luli wembadde wabaddewo abantu 1,000 nga gigenda mu 2. So kubanga n'ekitundu infact kye baatemera nasigazza abantu bangi nnyo, naye aba finance ne bagamba tugende n'abo abantu bagenza obbala nga ku City Hall tuyinza okuba abantu Kampala berina twetaaga tutuulawo 2. Nekirabika nga kigenda kuba kizibu nnyo nga tekijja soboka. So ne tugamba tujja sigala nga tuweereza abantu baffe. Njagala otegeeza abantu nti COVID-19 akyaliwo, era tugoberere emitendera egyatuweebwa Minisitule y'ebyobulamu n'okubagiza ekitongole kya KCCA olwa munnaffe yatuvuddeko Kansala Honorable Teresa Namujuzi abadde akiikirira abantu abakuze emyaka. Twamuziisa olunaku lw'ejjo e Kalungu n'okubagiza ennyo abantu b'e Kawempe gy'aludde, kuba mu Kawempe mwasinze oweerereza okuva ndowooza myaka gy'ekinaana abadde awo. Najja n'abeerako kansala ku Ggombolola n'amalawo ebbanga ddene nnyo. Ku Ggombolola e Kawempe we yava, ekisanja kino ekyaddako najja ku City Hall. Twagala okubagiza ab'ennyumba ye, abantu b'e Kawempe bonna ne bannakampala bonna okutwaliza ewamu. Mwebale nnyo, mwebale ddala. Kale tweyanze ndowooza mu kitundu gy'ova ekya Lubaga South emirimu gibadde gitambula mu mbeera yaagyo, kubanga tujjukira nti ne lockdown bwe yajja
waliwo emirimu nga egy'okuzimba egyasigala gitambula kubanga pulezidenti yakitugamba nnyo. Abantu bazimba mu kitundu kyo oba babivaako sente tewali? Abantu bazimba bazimba mu mpolampola naye ng'okuzimba kugenda mu maaso wakati mu mbeera oba oliawo etali nnungamu naye nga okuzimba kugenda mu maaso. Kyembadde njagala okumanya kubanga omulamwa gwaffe olunaku olwaleero tugenda kusinga kwesigama nnyo ku kigambo kino eky'okuzimba ebizimbe mu kibuga Kampala kubanga omuntu alina okukitegeera nti si buli w'osanze si buli w'oguze ndowooza nti olina okuzimbawo ekizimbe. Kale byonna tugenda kubanga tubitegeera okusinziira ku mwogezi w'ekitongole kya KCCA agenda kusooka tuyitiremu prosesi y'okuzimba mu kibuga Kampala kubanga mu kibuga Kampala muzimbibwamu ebintu bingi. Muzimbibwamu amayumba agasulwamu, muzimbibwamu kyentegeeza ag'abantu, muzimbibwamu ennyumba ez'abapangisa, muzimbibwamu zi woteeri, naye twandyagadde okutuyitiramu ku prosesi y'okuzimba mu kibuga Kampala, kibuga kye mutwala. Nja kusaba omuteesiteesi wa puroguramu eno nti okwogera obulungi omuku obutanzira mu munda tuyimuse masiki fembi zambuke road kansala masiki yambuke nsobole okuggyako eyange tunyonye bulungi nyonyole bulungi kubanga eddoboozi liyinza okusigala mu masiki. Munnange okuzimba oba okuteeka ekizimbe kyonna mu kifo kyonna mu ggwanga kiba kiyina oba olina okugoberera amateeka. Tulina amateeka agafuga ebyokuzimba nga muno mwotadde Physical Planning Act, ne tulina ne Public Health Act, kati tulina ne Building Control Act. Nga bwe tutandikira mu Physical Planning Act eggwanga lyonna physical planning area oba eggwanga lyonna kifo ekiteekateekebwamu okuzimbibwa oba okukulaakulana. Ne tujja ne tusanga Building Control Act ng'eno yeeruŋŋamya oba yeeteekawo emitendera omuntu gy'alina okuyitamu okuzimba ekizimbe. Nti bw'onooba onoozimba ekizimbe kyonna kalibe essinzizo, kagabe maka gasulwamu, kibe kibanda, ekizimbe kyonna ekiri ku ttaka keeba akeedi, keebe kalina nga ya bizinesi ndala oba hoteeri nga bw'oyogedde, byonna birina okuyita mu mitendera okulaba nti bizimbibwa oba omulimu ogwo gutandikibwako. Ekizimbe kino oba ekikubirire oba ekyo kyonna ekiteekebwa ku ekinaazimbibwa kiba kijja kuzimbibwa ku ttaka. So ettaka kintu kikulu mu kuzimba. So ne twesangamu n'ettaka lye tulina kati nga wano mu kibuga lya njawulo. Tulina ettaka erya mayiro oba lye tunaayita mayiro kye kimu ne freehold. Freehold nti oli abeera n'ettaka lye. Ne tubeera n'ekibanja nti oli ku ttaka naye oli ku ngeri ya kubanja. Oli musenze oli mu ngeri y'okubanja. Bw'obeera ne freehold ng'onoofuna olukusa ojja kukwata ekyapa kyo kino okoleko saaki eno eyamba nti gwe akyali nannyini w'eri ettaka oba okole okunoonyereza mu lands tufune ebbaluwa egamba muno lino ettaka lyono ali ku kyapa kino era yagenda okuzimbako. Ofune ebifaananyi by'ekyo ky'ogenda okuzimba, ebifaananyi architectural plans z'ebyo by'ogenda okuzimba. Ofune survey report oba alipoota y'abapunta ng'eno eraga akawonvu n'akagga ak'ekifo kyo nti wano we wali oluwanyi empaanyi zaggwamu mu kibuga kati nti wano we wali akayinja ne wano akayinja wano lino lyekkomo ly'ekibanja kyange oba lyekkomo ly'ettaka lyange.
olumala okukola ekyo n'obireeta ne drawings ezo n'obiwaayo eri KCCA ne bakubalirira omuwendo gw'ensimbi gw'ogenda okusasula okukulaakulanya ekifo ekyo oba okuzimba ekizimbe ekyo. Ekitegeeza nina okusasula ensimbi mu KCCA okukolera ku ttaka lyange. Okukolera ku ttaka lyo kubanga bw'oba ogenda kufunamu mu kibuga oli mu kibuga. Oli mu kibuga ate enkulaakulana eno egenda kuba ya kibuga. Naye ate n'ekibuga kirina okuinspectinga okwekebejja nti ekyo ekizimbe ky'ozimbye kya bulabe oba si kya bulabe. Ekibuga kirina okuwa service kubanga ojja kuyita mu makubo ng'otwala omusenyu. Ojja kuyita mu kkubo ng'otwala bulooka. Tuteekako amataala tuweera enguudo. Ako akasimbi ako ke kakola ki? Ke kamu ku mugatte. Ke kamu ku mugatte ogw'ebyo ebituyamba okukulaakulanya ekibuga oba n'okukireka n'okubeera nga kikyali ku mutindo. Naawe obiteekayo ne bakubalirira okusinziira ku bugazi bw'ekizimbe ky'ogenda okuzimba kwe kugerekera akasimbi k'onookola ki k'onoosasula. Naye ate tukimanyi oba etteeka nayo lyakiraba nti mu kibuga Kampala si buli wamu nti abantu balina ebyapa, si buli wamu nti nno ttaka. Tuyina ebibanja, ng'ebibanja bino nannyini ttaka asinga okubeera n'ettaka wano bwe Bwakabaka bwa Buganda. Naye tulina n'abantu abalala oba n'ebitongole ebirala oba ne groups endala eziyina ettaka. Tulinamu Episcopal Conference, Ekereziya y'Obukatuliki. Tulinamu Church of Uganda. Tulinamu Muslim Supreme Council. Ne Lord Council wano ayinza okuba ayina ki? Ettaka naye ate era alirina. So oyinza okuba ng'oli ku kibanja ku ttaka lya Lord Council oba ku ttaka ly'Obwakabaka bwa Buganda nga tonnazimba ku ttaka lino olina okufuna olukusa olukukkiriza okukola ki? Okuzimbako. Olukusa olwo olujja wa nannyini ttaka. Wano mu Kampala nannyini ttaka oyo ayinza okubeera Obwakabaka bwa Buganda. Olukusa oba okukkiriza n'okujja mu Buganda Land Board. Oba nannyini ttaka ayinza okubeera Lord Council. Olukusa n'olujja ewaani ewa Lord Council oba Church of Uganda oba Muslim Supreme Council ne KCCA eyinza okubeera n'ettaka lyayo ng'olina okufuna olukusa okuva awaani ewa Land Road. So okwata olukusa olwo n'ogattako biri bye nnyinnyonnyodde waggulu. Ebifaananyi by'ekyo ky'ogenda okuzimba, saaki eyo n'oteekako survey report ekizimbe wekigenda okukola ki okukoma era n'obireeta mu KCCA. Ng'ekikutwala mu KCCA kukola ki? Kufuna lukusa kubanga wafunye olwa nannyini ttaka. N'ate olukusa olwa KCCA eyo na process ya kubanga nannyini ttaka ate talina bukugu bwa nkulaakulana oba bwa kuzimba. Omuntu ekitongole kirina obukugu obwo oba ekyawo ekiweebwa ssemateeka n'amateeka obukugu obwo n'obuyinza obw'okulondoola n'okuwabula engeri gy'onoozimbamu wano mu Kampala kyekitongole ekya KCCA. Tweyanza nnyo ndowooza emitendera gino simanyi ngeri gye tuli ku TV oli ayinza okubeera nga gwe mulundi gwe ogusooka n'okugiwulira ti kino kye nnina okukola ne kino nti bwe mba ngenda okuzimba ennyumba oba okuzimba kizimbe mu Kampala nina okusooka okufuna olukusa. Nandyagadde mbuuze ku kansala w'abantu kubanga mwe mukiikirira abantu era buvunaanyizibwa bwammwe okujja bye mujja eno mu KCCA ne mubizzaayo eri abantu bammwe bwe mukiikirira ne bamanya ki ekyokukola nekyetaagisa. Olowooza process eno mukadde wange niwabine gyatuyitiddemu abantu bagimanyi wansi ku ground abazimba ebizimbe? Ku ground abamu bagimanyi, abamu tebagimanyi. Waba nga tebagimanyi obuzibu buli luddawa buli kwani? Kati obuzibu olw'okuba nga abamu tebagimanyi buli ku bantu buli ndowooza
abakulembeze balinako paati n'abakulemberwa balinako ekitundu kubanga mu bitundu bye tukulembera osobola nze enkola gye mbadde ntera okukozesa ya nkiiko osobola n'okuyita olukiiko olunyonnyola abantu biki ebiteekeddwa okukolebwa mu kibuga ku kyalo ky'abantu 2,000 n'ofunayo abantu 2. So oli n'amanya n'atambula n'agenda nti ebiseera ebisinga abantu bamanya nnyo nga bafunye obuzibu bwe wabaawo nti bansendedde ekizimbe awo ofuna omukisa ogumunnyonnyola n'ategeera emitendera gye yali alina okukola ki okuyitamu naye nga mulimu abamanyi mpola mpola waliwo n'abagezaako okwebuuza nakubira essimu kansala njagala kuzimba mpita mu mitendera ki n'ogimunnyonnyola mulimu ne gwonnyonnyola n'agamba egyo mizibu nnyo bajja kukola ki banansanga nze kanjira nkola ki kanjira ngenda mu maaso so eyo embeera nejja nebanga ebeerawo naye mpozi ekirala kyenjagala okutereezaamu okwongereza ku mukuluni wa bino ekyabadde annyonnyola lwaki abantu pulaani balina ogireeta mu bakugu nti ekibuga kyategekebwa kyo kyolaba ssebo waliwo pulaani wetumanyi Kampala bwemanyi nti wano tewagenda kuzimbwa nnyumba nti oyinza ozimbawo ennyumba ng'enkya bagenda yisaawo omwala olwaliro Kampala erina nga kitundu ki kuba gwomanyi Kampala kitundu ki kyoyinza okuŋŋamba nti wano tewazimbwa tulina gye tuyita drainage Kampala drainage master plan erina weesuubira oyitanga waliwo amayumba g'abantu n'essaawa zino waliwo pulaninga ozimbawo naye nga KCCA epulaninga kuyisaawo omwala kati nti singa KCCA nga yakipulaninga dda nti awo tewalina kubeerawo kizimbe yes awo wagenda kuyitawo omwala essaawa zino tulina omwala gwa Nalukolongo kyano tulina omwala gwa Lubigi enteekateeka ezizimbe egenda mu maaso naye egimu gigenda seeseetulwa gidde eri oba gidde eno sinziira ku bakugu nga bwe bakoze eki bwe wabadde advice kati waliwo omuntu ali mu kitundu ekyo ng'essaawa zino ali mu kuteekateeka kukola ki kuzimba nti ogenda kuba wakamala ozimba ate bajje bagambe nedda wano tugenda kuba nga tukola ki nga tuyisaawo omwala so yemu ku nsonga lwaki omuntu bamugamba nti nga tonnazimba sooka ogende okole ki okole advice okisiikinge advice oteekeyo pulaani bagiyise mu ndeebeyo kyekitundu kyekiikirira kitundu kinene nnyo waliwo abantu bazimbamu n'amayumba waliwo omwami eyasabayo pulaani ne bamugamba nti osinzira ku pulaani KCCA gye tulina mu ndeba tetulinamu pulaani esuzaamu bantu eri paati abantu bajja ssulayo naye osinzira ku nteekateeka gye tulina wano wa business area naddayo n'amanya nti kati kuba ate abazimba osanga mu maaso byandibadde bikola ki biba byala so zezimu ku nsonga lwaki omuntu bagamba nti sooka ogende osiikinge pulaani kuba etteeka mukuluni wa bino eryatayogeddeko lye lya KCCA waliwo omukulu ali mu kkomera Dodo ayina ekkubo lye yazibaawo n'agamba lino ttaka lyange yadde abantu babadde bayitamu naye kaakati saagala baddemu kuyitawo nze kati nzibyewo ne tumugamba nedda ekitongole kino kye tukulembera kyekirina obuvunaanyizibwa oteekerateekera Kampala gwe tosobola kuva eri n'ogamba nti nze olw'okuba wano wange n'olw'ensonga eyo ngenda zimbawo ekizimbe nga bwe nkyagala ffe tuyinza okuba ku ndaba gye tulaba walina kuyitawo ki kubo oba mwala so ndowooza mukulu Dodo yazimbawo kifuba okusinziira ku information gye ndina alina empapula ezimubanja okuva mu KCCA nga ekisooka zimugamba gyewo ebintu bye bw'aba tazigyeewo ebijjewo akole ki asasule sente za KCCA zegenda okukozesa so bye bimu ku ebyo lwaki abantu babagamba nti agenda ofune pulaani nti osobola ozimba ekizimbe kyo ne kimenyebwa naye ate n'oba ng'ogenda kukola ki okufuna obuzibu lwakuba nti abamu kati ffe ng'abakulembeze obuzibu bwe tulina n'abamu ku bakozi ba KCCA nti ate emitendero egigambibwa okuyitibwamu okumenyebwa abasinga ate tebagigoberera bakeera abakozi b'ekitongole abasinga obungi yakeera bukeezi n'agamba awo yazimbye mu bukyamu n'akeera n'akola ki n'akeera n'amanya ffe ng'abakulembeze we tulina obuzibu tubagamba nti yadde oli akoze ensobi etteeka nga bwe liruŋŋamya bw'oteekeddwa okukola ki okuluŋŋamya Dodo oyo kasooka ng'azimba awo mu Ndeba awezezza emyaka 2 ng'amaze ozimba ssebo mu kkubo nga talina na pulaani eri apuluvudi naye ye bagoberera amateeka kati ate bwe batuuka ku muntu wange oli azimba akazigo bwe bati ye tebakola ki tebagoberera ne baba nga basenda busenzi naye nga tubagamba bali batuukirize nga naffe tubannyonnyola otuukiriza naye ate n'abakozi bayite mu mitendera gye bateekeddwa okukola ki okuba nga bayitamu tweyanze nnyo tweyanze Gerald Kansala endowooza ensonga ogikutte bulungi era n'otutuusa ku mutendera oguddako gwe tulina okuba nga tutegeera kubanga
emirundi egisinga tuwulira nnyo ba court broker bamenye kino bamenye kiri naye twagala okumanya mwami Nuwabwini KCCA eyina obuyinza obujja ne bumenyawo ekizimbe kyange oba nnyumba yange oba wooteri yange mu kibuga yeyina obuyinza obwo kooti ye buyina magye ge gabuyina ani alina obuyinza okumenya ebizimbe bye tuwulira nti kino bakisenze n'ebirala well okumenya ekizimbe mu kibuga oba mu kifo kyonna kisinziira ku bintu bya njawulo. Waliwo ekizimbe ekimenyebwa ng'oli ettaka lirye ekifo kikye naye ayagala kuddaabirizaawo oba ayagala kuteekawo kizimbe kipya kukyusaamu oyo ayinza okujja n'asaba olukusa eri KCCA. Yes, kubanga olina okuwabulwa engeri gy'onookola ki gy'onoomenyamu ekizimbe kubanga bw'oba omenya naye ne bw'obeera nannyini ssente n'ogenda mu woteeri teweetuukira mu ffumbiro tokola ki totuukayo era ne gye bagifumbire tokola ki totuukayo naye tukomewo wano ku mulamwa nti oyinza okuba ng'oyagala kuteekawo kizimbe kipya osaba ekiyitibwa demolition permit oba olukusa olw'okumenya ng'olusaba eri KCCA omenye ekizimbe kyo okole ki oteekewo ekirala. Oyinza okuba nga waliwo ekizimbe ekiri mu ttaka naye nga kiri condemned oba obugumu bwakyo n'obuweereza bwakyo obuweereza bw'ekyo ekizimbe oba kiyite okubeera mu ekyo ekizimbe kikadde nnyo oba tekiina mwaganya oba tekikyali kivumu okulaba muno kikola ki kibeeramu abantu awo wabeerawo ekiyitibwa demolition order okukola ki naye ate waliwo order endala eva mu kooti ng'ewadde omuntu vacant possession oba ewadde omuntu ekifo kati oyo omuntu n'ayagala ajjewo ebyo ebiriwo ateekewo ki ekirala okumenya okwo kooti wali ekuwadde ettaka nti no liryo naye okumenya okwo ate olina okujja n'osaba olukusa eri ki eri KCCA n'oyita mu mitendera egy'okukola ki egikukkiriza okumenya naye ate waliwo bw'ozimba ekintu oba bw'ozimba ekizimbe oba ekikubirire oba n'oteeka ekintu ku ttaka naye ng'ate tokitaddeewo mu mateeka toyise mu mitendera gye nnyonnyodde gye mmaze okunnyonnyola awo emabega toleese pulaani tofunye lukusa pulaani yo teri approved tofunye lukusa lukukkiriza kukola ki kuzimba n'ozimba wano mu kuzimba oba bw'oba ne tujja ba inspector baffe kubanga tulina ba inspector bangi bangi naye of course tebayinza kumalayo kibuga kyonna era njagadde nnyo omukulu engeri gyanyonyoddemu kubanga mukulu Damba tutera okubeera naye mu sensitization era y'omu ku bakansala be tulina abasomesa abantu mbadde nnyo mu community ne musiima nnyo nti nno buli bwe tugenda mu community okusomesa abantu tubeera naye ekyo tukikwebaza ssebo so ne wabeerawo ennyumba eba ezimbibwa nga bwagambye nti banansanga waliwo abagamba nti mu kifo ky'okugenda mu KCCA banaakola ki banansanga so ne tukusanga
ngokolaki ng'ozimba tofunye lukusa. Now bw'oba ate zino complaints teziva mu KCCA wokka nye ne mu community aba LC bavayo ne batugamba bannange wano bazimba omuntu azimba talina lukusa azimba ekikomera naye ate asusse ono azimba kabuyonjo naye ate agitadde ku mulyango gwange ono olutobazi lwaffe bataddemu muki bataddemu essinzizo nga tebafunye eki lukusa ne tujja ne tukugamba muno munnange ekyo kyokola kiki kikyamu ne tukuwa notice ng'ekugamba nti nno Tereza katugambe obadde ozimba awalongoofu naye nga tolina luki lukusa nti Tereza jangu weyanjule kuki ku KCCA oleete ebiraga ekyo kyogenda okukola ki okuzimba oba kyoli mu kuzimba tukusanze tolina kyolina ogambye muno ogambye kansala nti banaakola ki banansanga tukusanze ne tukuwa notice esooka ne tukuwa ey'okubiri bw'oba teweeyanjudde mu budde obwo etteeka lituwa ebbeetu ery'okujja tuzeewo ekifo ekyo nga bwe kyakoze eki nga bwe kibadde nga tekinnazimbibwa eyo neefuuka demolition tumenye okuzzaawo okusigala nga bwe bakoze eki naye mu kumenya cost gye tukozesa cost oba ensimbi ze tusaasaanya mu kumenya ekizimbe kino ate gwe okola ki kubanga gwe oleese gwe otuleetedde mu kifo ky'okukwata ensimbi zino ne tuziteeka mu ddwaliro okujjanjaba abantu ne tukwata ensimbi zino ne tuweera ekkubo oba ne tuteeka amataala ku kkubo oba ne tufiiringa ebinnya ate feeza ensimbi ozituteeseza kukola ki kukuzzaawo ekifo nga bwe kikoze eki nga bwe kyandibadde so eyo nayo demolition eri awo so kyova olaba muno abantu abamu oluusi azimba n'azimba paka mu kkubo ne tumuwooninga ogusooka ogwokubiri bw'aba takkaanyiza bw'aba tazze kulungamya nsonga eyo tugenda ne tukola ki ne tutereeza okulaba nti nno pulaani y'ekibuga tetataagana. Tweyanza nnyo tweyanzeege munaffe ndowooza ensonga eyo giwulidde abamu awo we mutera okukaabira ne muddukira eno ewaffe ne mugamba bannange ababukedde TV bano bankoze kino bukedde fama bano bancunya ne tugamba ennyumba y'omusajja ekikomera ky'omusajja kimenyeddwa lwaki oluusi emitendera egyo giba tegigobereddwa nga mukulu wabiine batugambye naye wakati mu kumenya wetukomawo kuva mu kuwummulako kansala jatubuulira ddala wabaawo obwenkanya kubanga tuwulira ebimu bibeera mu makubo ne bitamenyebwa ebimu ne bizimbibwa ku myala ne bisigalawo ebimu ne bizimbibwa mu ntobazi ne bisigalawo ebirala ne babizimba mu bifaato oluusi ebituufu ne babimenya kati tujja kuba nga twebuuza obwenkanya buno bujja butya mu mbeera efaanagana bwetyo katumale okuwummulamu katono tukomewo n'ekitundu ekyokubiri ekya enteekateeka eno.